okutuusonga kwe tulisinkana oweekitiibwa Allah subhanahu wataala. Omulundi oguyise twatandika omusomo gwaffe ogukwatagana n'edduwa okusaba Allah subhanahu wataala. Okusaba Allah subhanahu wataala nga tutunuulira amateeka agakwatagana n'okusaba, obulungi bw'edduwa, ezimu ku nsonga n'empisa n'obukwakkulizo bw'edduwa, wakadhalika ebiseera ebyanukulirwamu edduwa ne mawaani edduwa, ezimu ku nsonga eziyinza okuganyisa okusaba kw'omuntu okubeera nga kukkirizibwa oba okwanukulwa ewa Allah subhanahu wataala. Omulundi oguyise twasembayo okutunuulira itlaqatu dua fi lquran alkarim, ebigambo ebyajja mu Qur'an ey'ekitiibwa nga bitegeeza edduwa oba okusaba mu Qur'an, naye nga ekigambo dua kiina amakulu oba oliawo ag'enjawulo agaawukana n'ago ge tumanyi. Twalaba agamu ku makulu agajja mu Qur'an kweyo embeera. Olwali tugenda kutunuulira fadailu dua, fadailu addua, obukulu obw'okusaba, obukulu obw'okusaba. ذكر العلماء عدة فوائد للدعاء. أبا من يبايو قريمي قسمينجي أجيري مكسبة وبيجفة مكسبة الله أميقسو أجيري معبادة يكسبة. أبا من يبايو قريمي قسو أجيري لكو الدرة أجيري مكسبة الله سبحانه وتعالى. مجو أقصوك باقامت أن الدعاء أقصبة الله جل وعلا طاعة لله وامتثال لأمره عز وجل. أكسب الله جل وعلا كوبا كوبوندرا الله نكتيكا مونكورا إبراجلو بيه سبحانه وتعالى. الدوا كتجيزا عبادة وسبع الله جل وعلا وبولي مكمغوندرا omuntu asaba Allah tabaraka wa taala abonera akalaga nti oyo mugonvu ateeka mu nkola ekiragiro kya Allah ekyokumusinza ne ibada eyokumusaba. Allah jalla waala yagamba waqala rabbukum diuni astajib lakum, Allah yagamba munsabe nja kubaanukula. Inna alladhina yastakbiruna an ibadati, mazima babeekuluntaza ku ibada eyokumusaba, سيدخلون جهنم داخلين, bagenda kuyingizibwa mu jahannama nga banyomofu. Fadalla dhalika, ekyo nekitegeeza nti okusaba Allah subhanahu wataala omuddu buli lwabeera asaba Allah jalla waala, okusaba kwasabamu Allah subhanahu wataala abeera agondedde ow'ekitiibwa Allahu jalla waala, ebeera taa, kubeera kugonda eri Allah subhanahu wataala, kubeera kuteeka mu nkola biragiro bya Allah subhanahu wataala. Okusaba Allah jalla wala teeka Allah yalitulagira. Kati omuddu buli lwawanika emikono n'asaba Allah kiba kiraga nti oyo omuddu mugonvu eri Allah tabaraka wataala, era ateeka mu nkola ekiragiro kya Allah tabaraka wataala. Mu aya endala Allah nga tulagira okumusaba yagamba wadiuhu mukhlisina lahu ddin, suratu Araf aya ya buli mumenda, wadiuhu mumusabe Allah jalla waala ow'ekitiibwa mukhlisina lahu ddin, nga mukola eddiini ku lulwe Allah subhanahu wataala. Kitegeeza omuntu bw'asaba Allah subhanahu wataala egimu ku migaso gy'afuna abeera atadde mu nkola ekiragiro kya Allah eky'okumusaba. Omugaso ogwokubiri من فوائد الدعاء ومقصود يكسب الله السلامة من الكبر.
omuntu asaba Allah aba awonye ekitendo ekyokwekuza assalamatu min alkibri aba awonye ekitendo oba omuze ogwekwekuza ngate okwekuza zambi dene era lye lyagobesa ibilisu lye lyagobesa shaitani muguru olw'okulema okubeera nga avunnamira Adamu alayhi salatu wassalaamu kati omuntu asaba Allah subhanahu wataala aba mu mutima gwe ekigambo kibru okwekuza kiba kimaze okuvaamu Allah jalla waala yagamba waqala rabbukum ud'uuni Allah yagamba munsabe astajibu lakum njakubaanukula inna alladhina yastakbiruuna an ibadati mazima ababekuluntaliza Allah naatekawo kitendo ekyokwekuluntaza abekuluntaliza ku ibada eyokumusaba okusaba Allah naagiyita ibada abekuluntaliza ku ibada eyokusaba Allah waabwe nagamba aze sikyalina kyensaba Allah ze nebaza bwebaza neyeekuza omutima gwe guba guyingidde mu kibu okweraba nga alinga ali obulungi ng'alinga nga ndikatinze nsaba ki kyemisano lwaliro nkifunye ekyeggulo nkifunye abaana bazzeeyo ku ssomero ate nsaba ki ebyo olwo aba atandise okuyingira mu kibulu atandise okuyingiramu okwekuza ate Allah kyavaga nti mazima abo abeekuluntaliza ku ibaada ey'okunsaba sayadikhuluna jahannama dakhirin bajja kuyingizibwa bajja kuyingira omuliro jahannama nga banyoomoofu kati omuntu buli lwomulabanga awanise emikono gye ewa Allah afukamidde yegayirira Allah ayogera obuyinike bwe ewa Allah subhanahu wataala ayogera obunafu bwe eri Allah subhanahu wataala akukabonera akalaga nti omutima gw'oyo omuntu teguli mu kwekuza oyo yawona ekiyitibwa kibu wamma obutasaba Allah subhanahu wataala kabonera akalaga nti oyo omuntu ayina kiburu ayina okwekuza ayina okwekuluntaza yeerabawo min fawaid ad-du'a aidan migaso gy'okusaba Allah ogwokusatu ad-du'au ibadatu okusaba Allah yennyini ibada okusaba Allah ibada nga bwe tusaala nga bwe tusiiba nga bwe tusaddaaka nga bwe tukola hijja nga bwe tukola umra nga bwe tuyisa obulungi abakadde nga bw'osaalako ekiro emirimu gyonna gy'okola Allah gye yatulalikako ng'okusoma Qur'an ezo zonna ibadaati ozifunamu empeera kati n'okusaba Allah eyo nayo ibada yeyawudde bimaana omuddu buli lwasaba Allah tabaraka wa ta'ala Allah amuwa empeera z'okumusaba newaaba nga tetunaba kutunula ky'osabye okifunye oba tokifunye wabula okuba nti osaba Allah eyo oba okola ibada ate te ibada Allah gyatasasula okusaba Allah ibada Allah agisasula agikuwaamu empeera yo nga yo okugikola nga tetunaba kutunuulira abaffe ofunye ky'osabye oba tokifunye naye okusaba Allah ibada gy'ofunamu empeera ewa Allah subhanahu wataala nga lili ayati assaabika okusinira ku aya ekulembedde Allah gani inna alladhina yastakbiruna an ibadati mazima ababekuluntaliza ku ibada yange ibada yange eyokunsaba kitegeeza okusaba Allah ibada yeyawudde wakadhalika wakama jaani Nu'man ibn Bashir ni muhadisi ya Nu'man ibn Bashir anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala mbaka yagamba addu'au huwa al-ibada addu'au huwa al-ibada okusaba Allah kwekusinza kwennyini okusaba Allah ya ibada addu'au huwa al-ibada okusaba Allah ibada qala al-imamu ash-shawkani imamu ash-shawkani yagamba fil aya asabika nga yogera ku aya eyo ekulembedde aya eri mu suratu ghafiri eyenkaaga mu ettaano oba enkaaga imamu shawkani yali ayogera ku aya eraga nti okusaba Allah ibada era omuddu tagwana kwekuluntaza kukiyitibwa kusaba Allah
yagamba nti dallatil aya aya yatutegeza yalaga anna du'a nti okusaba Allah minal ibada nasho kibali wanti muteeko ogwokusinza naga nti fa innahu subhanahu wa ta'ala kubanga Allah wekitiibwa amara ibadahu yalagira abaddu be ayyadi'uhu okubeera nga bamukola ki bamusaba ate buli Allah kyatulagidde okukola omanya bumanya nti ki ibada buli kyonna kyakulagidde okukola omanya bumanya nti ibada waqala rabbukum ud'uuni Allah gamba mukole ki munsabe kitegeeza buli lw'osaba oba oli kuki ku ibada oba oli kukusinza Allah subhanahu wataala nagamba imamu nti Allah yalagira abaddu be bamusabe ayyadi'uhu thumma qala bweyamala natakumawoka nagamba nokugamba shabdurahman oluvanyuma Allah teyakumawoka kulagira kumusaba nagamba inna alladhina yastakbiruna an ibadati mazima ababekuluntaliza kukunsinza nagamba nti fa amma aga nti fa afada dhalika ekyo nekitegeeza anna addu'a ibada nti okusaba Allah ebeera ibada wa anna tarka addu'a nokuleka okusaba Allah wa anna tarka addu'a nokuleka okusaba Allah oba tarka addu'a arrab omuntu okulekayo okusaba Allah we istikbaran kuba kwekuluntaza istikbaran kuba kwekuluntaza yaga nti wala akbah nga teteri kintu kyasinze kuba kibi min hadha istikbar ng'olwekuzoolo tewali kikyasinze kubeera kibi ng'olwekuza olw'omuntu okwekuluntaliza ku kusaba Allah subhanahu wataala idhan imamu shawkani rahimahu llahu taala abadde annyonyola aya Imam Shawkani rahimahu Allah ta'ala yake nyini yanyonyola nti aya erimu ekiragiro kya Allah ekyokumusaba Allah buli lwalagira okumusaba ebeera ibada ate buli lwekuluntaliza ku ibada tewali lwekuluntaza lukyasinze kubeera lunene ng'omuntu okwekuluntaliza kusinza Allah amakulu yali ekuluntaliza ku birala oba omuntu munnaamulagidde oba omwami alagidde mukyala we oba omuntu yali ekuluntaliza ku birala wa amma ibada eya Allah omuntu kasaaja ekuluntalizaako ng'abantu be bazina ne batambula ng'abantu be balagira emirimu emirungi ne bakomyawo ebigambo n'agoba ky'omugambye olwo lwekuluntaza lwe lukyasinze okubeera olunene mu nsi muno naga nti wa kaifa yastakbiru labdu an duai rabbi omuntu yekuluntaza atya engeri ki omuntu gy'ayinza okwekuluntaliza ku kigambo kusaba mukama we Allah subhanahu wataala wa kaifa yastakbiru labdu an duai man huwa khaliqun lahu omuntu ayinza atya okwekuluntaza ku kigambo ekiyitibwa okusaba mukama we yamutonda wa raziquhu ng'ate yamukola ki yamugabirira yamuliisa wa mujiduhu era nga ye yamutandikawo n'amuteekawo minal adami okuva from nowhere nga teyaliiwo wa khaliqu lalami ajma era nga ye yatonda ensi yonna abaddu kwe bali wa muhyihi era nga ye yamuwa obulamu wa mumituhu era nga yamukola ki yamutta wa muthibuhu era yamusasula n'empeera mu mirimu gyakola wa muaqibuhu nga ne bwekuba kubonereza yasalawo amubonereza yagamba oyo oyinza otya omumwekuluntalizaako okumusaba oyinza otya okwekuluntaza kwoyo ogamba nti gwe tusobola kumusaba
awamu necho nga ye yamutondo yomuddu ya mugabirira ye yamutandikawo from nowhere ye yatonde siyo na Allah ya wobulam Allah yatta ya kusasula emirimu gyokola emirungi nakulagira okumusaba nga amanyi mulimu mulungi ajja kukusasulamu empeera atoli ne yekuluntaza naga sigenda kumusaba wa muthibuhu wa muaqibuhu ya musasula nebe kuba kubonereza ya mukolachi ya mubonereza ya ganti fala shakka awatu wali kubusa busa kunna anna hadha al istikbaru nti olwe kuzoru fana na werutyo omuntu ekwe kuruntaliza kwoyo ya gamba tarufu minal junun tarufu minal junun echi kitundu kudalu omuntu wabayi na mchitundu kudalu yatarufu mina aljunun omuntu abayi na mwaka zori abayagala kebera abayagala kugenda ku mudwaliro okwe kuruntaliza kwoyo yagamba tarufu mina aljunun mulimo akatundu kwe daru yagamba wa shu'batun min kufrani ni'am min kufrani an-ni'am yagamba era wa shu'ba kiba libattabi obaka party mubupati obattabi mumatabi gokukafu walile ebyengera bya Allah bya bantu wati oboli muko olukafu shu'ba tabi mumatabi gobukafu okubanti okafu walile ebyengera Allah tabaraka wa taala byagaba nulecho okusaba Allah ibada nkuru buli muddu jatagwana kulaga jalira kubanga gwe tusaba bitumusababirina bitumusababirina ati gwe we kuzotya noga nti arwalero nsabye emirundi mingi lero kampumule na tuumula tuumula tewali lunaku luumula saba buli lunaku gwe saba kusaba faida eyokuna omugaso ogwokuna oguli mu kusaba Allah addu'a'u okusaba Allah sababu nsonga linshirahi sadri okusaba Allah sababu nsonga linshirahi sadri eyekifuba ky'omuntu okufuna ku buweerero okuteewulukukako olaba okwogera kwogezi ku Allah ng'omwogerako Allah yagamba okumwogerako ala bidhikirillahi tatma'innul qulub emitima emiramu bwe gyogera ku Allah gitebenkera gifunako ku butebenkero gifunako ku butebenkero ng'omuntu ayogedde ku Allah ennyo n'ayogera ku Allah omutima gutukalisa ne gukakkanako fakaifa idha kana huwa yad'uhu ate butyanga ensonga zezo nezibadde zimukutte ate amazino zikwasa khaliquhu omulezi we raziquhu omugabirizi we gwamanyi nti yatalemwa katamanyi baba baga nti okusaba Allah ejimu ku migaso egirimu mulimu inshirahu sadri ekifuba ky'omuntu kikola ki kyanjulukukako nekitoowolokoka ne bagamba nti fafihi tafrijul hammu fafihi tafrijul hammu mukusaba Allah mulimu omuntu okuva mitawana okumujja mitawana wazawalul ghammi noku okujja okuwanka wanka kukendera watayisirul umuri nokuma mukusaba Allah mulimu ensonga okubira watayisirul umuri ensonga kuba nti zigenda kwanguwa ensonga zokubira nti kati nyangu kasoma yo zikwasa Allah mulimu watayisirul umuri ensonga zo nyangu walakad ahsana man qala chobola manyibagamba nti omusajja yayogera ekigambo kino yayogera ekigambo kirungi yagamba wa inni la ad'u Allah wal amru dayyiqi yagamba nti wa inni na mazimaze la ad'u Allah ngenda nesaba Allah wal amru dayyiqi nenge ensonga ebadde enzito yeko
ngechifuba chonna chifunze nga ndaba sicha inawo makhraji wa inni la ad'u Allah wal amru dayiqi ngina nsuba Allah nga ndaba ndi mukafunda nga buli nsonga yonne enfundi wa enfunda walidde agamba nti warubba fata ضاقت عليه وجوهه أصاب له في دعوة الله مخرجا نغانت ورب فتا وبو ياو مونتو وبو ملينز ضاقت عليه وجوهه ضاقت عليه وجوهه بلشيندو شو ناشونا كيسو بلوك مزين زبالي لا وكوزين زبالوك ماي وكوزين زبالا ايه buli kyonyo nakiyinza okumuzinziba walira nga buli kyatunulako alaba buli wagenda batunula kiki bunzibiridde nga buli gwatunuulira kaga dhaqat alayhi wujuhuhu nga buli watunula alaba amakubo tewakyali wayinza kufulumira alaba takyalina suubi lyonna agamba nti omulenzi asobola okusaba Allah naye nga buli wabadde atunula buli kimu kiddugadde n'agamba nti aswaba lahu fi da'wati llahi makhraja naye olwo olusaba lwasabye Allah ne lubeera nga lumufunyizza alufunyeemu mu buli nsonga yonna ebadde yamuddugalira obufulumiro olusaba lumu yagamba nti wa inni la ad'u Allah wal amru dayiq zengena ni saba Allah ni nga ndaba ibintu byo nabi badde binfunda walidde nge nsonge soka dayiq kanta kanyigo na kanyigo kaamanyi nge ibintu byo nabi muzito yeko agamba nti wal amru dayiqun alayya nga buli nsonga ekoze eki ezito weledde وإني لا أدعو الله والأمر ضيق علي قلنا نسب الله نيغا بولي وامون دابا مبدي ندي مكانيغو بولي كيمو تشبدي تشينتو ييكو يا غاما انتي فما ينفقو اي يتفرج يا غاما وات فما ينفقو اي يتفرج يا غا نيت ويتا وخسيرا نيندو كلاغي بنتو بسم الله نعم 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 جزاك الله أقام أنت وإني لا أدعو الله نعم نسبة الله والأمر ضيق نعم نسونغا إبادين زتويكو دي مكانيغو والأمر ضيق علي نعم نسونغا زتوي دي لغانت فما ينفكو أي يتفرج naye waita kasira mpao kaga ebintu nebisimuruka naga nti warubba fata obuli awo omulenzi abaali awo dhaqat alayhi wujuhuhu nga buli kyatunuulira kimuddugalidde buli kyakwatako kiganyi aswaba lahu fi da'wati llahi makhraja naye obuli awo mu lusaba lwasabye Allah ne lumufunyisa obufulumiro mu buli nsonga yonna نريد تقسم الله سبحانه وتعالى ملمو انشراح صدري اتفوب وكبان تشكولاتي تشانجو لكا ففيه تفريج الهم ملمو كبيرا تقوانك وانك كفاو كبان ومنتو اغينا نابا انغا بيز توين نيبو اغانت كاتي نسونغا زكوا سيزا الله يبسيري بسينغا وابدلا اكاكا ساتيا يوغيرا وكوانك وانك كتكوكين دي سبي الله بسيقات دي بالنابي لك دي الله نريد تقسم الله كقولو tobola omusajja yogera ekigambo ekyo nga kikulu nnyo yensonga ze buli lwazikwasa Allah nga zibadde ziddugadde abaali awo makhraja nejja obaoli awo naawe ebintu bisobola okukuddugalira naye n'osaba olusaba lumu lwosabye Allah olusaba olwo n'ojja olufuniramu obufulumiro obwa buli nsonga yonna n'olwekyo okusaba Allah kulimu inshirahu sadri ensonga eyokutaano min fawaidi dua mu migaso gy'okusaba Allah adduau okusaba Allah sababu lidafui ghadabi llahi oide adduau okusaba Allah sababu nsonga lidafui ghadabi llahi eyokuba nti
oziza obusungu bwa Allah bulime kutukako. Okusaba Allah zezimu kunsongezizayo obusungu bwa Allah babadaina kuki ku muntu. Omuddu asobola okuba yagudde mu zambi, asobola okuba yanyiziza, asobola okuba teyatuukiriza, naye n'asaba Allah subhanahu wa ta'ala. Ng'obusungu bwa Allah bubadde bujja, naye olw'okuwanjaga kwe kunennyo, olw'okulanjana kwe, okwegayirira kwe Allah, edduwa eno n'efuuka ensonga lidafui, addafu kwe kusindika ekintu bwekiti. Era mubabaga nti idfa'al bab, sindika ki? Era omuntu wabakolako obulabe Allah yatuwa amagezi natuka idfa billati hiya ahsan, gwe zaayo ngo zaayo nekyo ekisinga okubeera ekirungi. Obulabe bwe buzzeeyo gwe na kirungi, idfa billati hiya ahsan, gwe buzzeeyo kirungi. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim, onoogenda okulaba nga omuntu gw'obadde oyina wakati we naye obulabe ng'atere mukwano gw'enfanfe. Olwaki? Olw'okukozesa usuluubu ey'okuzzaayo ekirungi. Yaleeta kibi, wezzaayo kirungi. Eyo usuluubu rabbaani Allah yagituwa, idfa billati hiya ahsan. Omuntu waba kukola bubi gwe muyise bulungi, ajja kutuuka naye ekiseera aga nti wayi ye nfa kino omusajja, musajja mukoze ebintu byonna naye tayina, abuuza ku mukolo wange abeerawo ekibaamu ng'akivaako. Kati n'edduwa okusaba kwa Allah kuzzaayo obusungu bwa Allah bw'aba aleeta ku muddu. Faman lam yas'alillah, omuntu bw'atasaba Allah yaghdhabu alayhi, Allah amusunguwalira. Omuntu bw'aba tasaba Allah, Allah akola ki? Amusunguwalira. Qala alayhi salatu wassalam, nabbi yagamba man lam yas'alillah yaghdhabu alayhi, omuntu atasaba Allah, Allah amusunguwalira. Kitegeeza zimu ku nsonga ezizzaayo obusungu bwa Allah kuyitiriza kukola ki? Kumusaba. Fa fi hadha alhadith, mu hadith eyo dalilun, mulimu obujulizi ala anna addu'a, nti okusaba Allah min alabdi lirabbihi, nga kuva ew'omuddu kudda ewa Allah, min ahammi lwajibati, kye kimu ku bintu ebikulu ennyo eby'etteeka. Wa a'zamu almafruudati, era bye bimu ku bintu ebinene ennyo mu Allah bye yatulalikako. Lianna, kubanga tajannuba ma yughdhibu Allah, omuntu okwewala buli kyonna kyamanyi nti kisunguwaza Allah. Lianna tajannuba ma yughdhibu Allah minhu, la khilafa fi wujubihi, kubanga sheikh agamba nti lianna, kubanga okwewala ekintu kyonna ekiyinza okutuusaako obusungu bwa Allah n'okyewala, la khilafa fi wujubihi, abamanyi tebakiinaamu njawukana mu kuba nti kyabwatteeka. Kiriwa abamanyi bonna beegatta nti tukakatibwako ffenna okwewala buli kyonna ekiyinza okutufuukira ensonga Allah okutussaako obuki? Obusungu bwe. Tobalaba okusaba Allah baga nti kye kimu ku by'etteeka ebinene, kubanga bamanyi bonna tebalina njawukana nti kitukakatako ffenna okwewala buli kyonna ky'omanyi nti kiyinza okussisaako obusungu bwani. Kati kyobalaba buli swala tugamba ghayri almaghdubi alayhim wala dhalin, ayi Allah tututeeka mwabo bewakola ki? Bewasunguwalira, wadde abaakola ki? Wadde abaabula. Nga dduwa tugisaba kumpi tugisoma buli lunaku ekitono ennyo emirundi nga 17-18 buli lunaku nga tusaba Allah aleme tuteeka mu bantu be yasunguwalira. Kitegeeza buli kyonna ekiyinza okuvaako obusungu bwa Allah okukkako kyatteeka gwe omusiraamu okukyewala. Ate buli kini kyonna kyonna ekiyinza okuziyiza obusungu bwa Allah okutuukako kyatteeka okukikola. Kati mu biyinza okuziyiza obusungu bwa Allah okutuukako kukola ki? Kumusaba Allah subhanahu wa ta'ala.
ولقد أحسن من قال إلا يقول أبرونج يقامب مورب من يقامب أنت لا تسألن ابني آدم تسفانغو مان آدم وكينتو كنا لا تسألن ابني آدم حاجة تسفانغو مان آدم إشيتا غوشنا وسل الذي أبوابه لا تحجب سبويو يكا emiryango gye gitaggalwa bakiwedde saboyo yekka ataggala emiryango gye eri abamusaba wabunayo adama hina yus'al yaghdab kumanga omwana adamu ateye bulijjo okomoka okumusaba n'okunyiigira omwana adamu yejjo okomoka okumusaba n'okunyiiga wabunayo adama hina yusalu yakuba omwana adamu bulijjo okoma okumusaba akola ki anyiiga naye ati Allah asanyuka nnyo ng'abaddu bakola ki ebyo byenjawulo ebimu ku bitendo ebyawukanira ddala ku bantu ne Allah waabwe mu bimu ku bitendo Allah byayawukanya ku baddu be kwe kuba nti Allah yasanyuka nnyo okumusaba ataba na adamu banyiga buliwo kola ki buliwo basaba buliwo muddingana n'omuddingana ne waba nfanfeewo atuuka ekiseera era n'afunamu akantu mu mutima ekyo ekitonde ekiyitibwa muntu ne waba mukwano gwatya atuuka ekiseera n'afunamu era akantu mu mutima kati kyava atuwa amagezi kila tasalanna bunaya adama hajatan ebyetaago byo tobisabanga abantu nebo bo manyo muntu aina chainzo kukolera ngato nagenda uwe soko sabe Allah soko kisabe Allah wasali alladhi abwabuhu la tuhjab saboyo yekka emiryango jenga tejigalwa addu'a faide yomkaga addu'a uksaba Allah dalilun ala tawakkuli addu'a uksaba Allah dalilun ala tawakkuli ala Allah على التوكل على الله اكسب الله كابونيرو اكو مونتو يسغاميراني الله توكل تبغون نقول مسمو غدي عقيده اكسب الله ييجيمكم يسمو جا عقيده يجيو كوجا بانتو مكسبا روبالي اكسب ايميتي اكسب اماينجا okunonya baraka mulweza okunonya baraka mu busimanyi kayayana la emikisa ginonyezebwa wa Allah barakati zonna zinonyezebwa wa Allah omuddu asaba Allah kabonera akalaga nti oyo muddu alina tawakkul okwesigamira Allah atawakkul okwesigamira Allah ibada eyo ibada lakin elimu muibadatu alqalbiyya muibadatu ezikolebwa omutima ate ibadatu ezikolebwa omutima ze zisinga empeera okusinga alibadatu albadaniya okusinga ibadatu ezemibiri nga ikhlasu yekulembera emirimu gyonna gyetukola omulimu bwe gubulamu ikhlasu oba omenyekedde bwerere naye waliwo ikhlasu asobola ogiraba oba ikhlasu mita nga tugikuteekako nekakukebera ikhlasu agirina tewali ikhlasu omuntu asobola okukola ebintu byonna byonna asobola okulongoosa emirimu kungulu asobola okweyisa ng'olabira ddala munaddiini naye nga munda temuli ikhlasu abantu bameka abambadde empale nga ziri mu nisfisaq ekkanzu eri mumakkati ga ntumbe sunna nkuru aina n'omuswaki wano aina n'akatabo ka husnul muslim wano mukanzu enjere oba okalaba buli kaseera agula akapya kasobole okulabika ng'okalengera era eddiba beri kaddiwa ng'agula akapya ng'akateekamu wano omulengerera ao ha abeera kwazikaale abalala balina n'obulaadi babeera n'agalaadi aganene aina ekirevu
chikona no kuchi kukundi okiraba abena kachupa kazi zaiti zaituni naka habati sauda okiraba mu muziki abya kulaini yesoka buli kasera astaghfirullah la ilaha illallah la hawla wala quwwata illa billah naye ogenda okumwetolola bwati yandi zimbega basilamu no chichikuze bibyo na atina hey ono babera moti ennyo kati no manya ibibyo na bibyo ebyo kunguru bye tulaba nga sibiki nga sibitu kawogo oba kuyingira kulya mchere saba gamba muislamu yagule kanzu olukuyingira okulya mchere samba gamba kwana muislamu yatambulanga ne baseka ninga buli watu kwa baseka baba yingiza mu nyumba yina asigala wabweru baseka munalira wano na ne bayingira yina asigala wabweru kati nnaku lumune evamu mitwaro jeta naka ni edita etane mabiga khalis badde sente nene na gule kanzu empya eyaddafa ya mitwaro echi na rumbo mukolo ne seka mukwano gwe iranga ne seka akimanyi era yamuga halero kwe hero gumaze ekifi kyenkoko nga alina okukirya kwolwo ne bamaseeka lwaki ebibakuli bigenda nyumba maseeka n'abigulira ekkanzu okiraba mwana tu omukolo tebagiranga tebasoma tebasoma baba okusoma baseeka muyingira awo mu nyumba naye yetereza ge oli bweterezize ebitoji ati nirani anamugobayo byonna ebisanyizo bya bamaseeka biina kanzu yali mu bulaka kirevu alina enkofira ina ya juni nenga talumba nga baseka bayingira nga bayingira nga bayingira kati dilo lyali funda obuzibu bwajira kati baseka abasoka ne bayingira kati ono awawaka yingiza baseka unaabajja namuga seka tusonywe wajute tubaye tukusabuli ojja kulira walisha nati nuliyo msajja wa namuga tukwegayide wajude ne bwo yingira tuwachali watulibwa olaba naba yingide bayimiride kati tukwegayide kujja kulira wali inshallah tujja kusabira hakati seka munono ono seka waddala ali munda amanye kizibu kya munne naga nta musajja kamukubyera naiya naga nti nedda musajja wange kikulu kya badere okulya luwombo yadda akulya bya kiwalimu kati naba mutuzanga walinga amulengera akali si yakola ku bibakuli ebibye bibaleta na sena akwatana oluwombo na gambo no msajja ali ku mulyango na gamba lumpero omuntu oli seko we kanzu yakoze kanzu which one munengo msajja atwale ebintu gwe baamusongera ko sigo yaraba yi yabwa omusajja yakwata ku mutwe bwati ono seko waddala yakwata ku mutwe najira ko na gambe no qadari eba qadari banna qadari eba qadari omusajja ekazo ajina lero ne konfira bikisanyize kimulisa pira wa kirina na yera akoze eki tabikombye ko eyo kadari ya Allah nibote kamwa manyi gatia nibote kamo ifote ta riziki si iyo wallahi teba iyo omusajja namwa oli owokusa iya wawakuna omusajja nadda yeri wa bulijjo mu rusani ya batano batano natula wali Allah waino mutu za bulijjo era ngati echo nkitadde mukolo jabo wali mungivudde na wanika ikazwe musaze yezik kati atawakkulu kwesigamira Allah kigambo kinene ibada tusobola jiraba nti ono yesigamira Allah nti mulabira wano tusobola kumulaba mtu asobola kukola ebintu byonna byonna nga abikola kabanda be akola banda be akola bamuwugereko tawakkulu kyobola ibadatul qalbiya zezisinga okubeera nga zizitowa kyobola nnabbi sala yaga nti inna allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajisamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum inna allaha la yanzuru ila suwarikum allah tatunulira bifaananyi byammwe endabika yaffe allah sijatunulira allah tunulira wano mutima
chovola mutima begulongoka no mubiri guba mulongofu bulonalo wera bango kyali mu obukyamu kunguru ngomanya kifo ekisinga okubeeka ebbeeta kinalongoka omutima tegunalongoka omutima gwe gutuma ebiyungo gwe gutuma ebiyungo era gwe gutaterera n'ebiyungo tebiterera omutima gwe gutaterera n'ebiyungo tebikola ki era osinga n'abantu abakulu emitima nga gyagaana okuterera nga akubuulira nagamba nti mwana wange amaanyi ganzigwa bugwi naye omutima gukyayagala n'omumanya ng'ebiyungo biganyi buganyi byebimukomyeko byo bitenguye kyobola omutima tegukaddiwa omutima tegukaddiwa omubiri gukaddiwa naye omutima tegukaddiwa tewali mukutima mukadde nga mutima mukadde teguliwo nga gukaddiwa ki kyobola omuntu ayagala essente nga mwana muto nakula nakaddiwa ng'azaagala abazeeyi bangi bagenda okubalambula ng'essente buli gye bamukwasaako mune essente wali badde ogiwa abajjanjabi banaazinsaba naziteeka mu piro naazeebakako bwani gwe bajjanjaba naziteeka mu piro naazeebakako banansaba ne mbawa nja kuba waweze bansabye bano bwe bakujjanjaba bawa essente ziteeke wano nkyaziraba tompaddeko ebiri kano keeko natufa omutima tegukaddiwa kati n'ebirala byonna shahawati ebyobwagazi ebisigadde gwolowooza abantu abali myaka 8-7 baali badde bakulungutanya ebintu ebibawa okutwalibwa nebaga kino mukitwala egiuni nowulira nti baakikulungutanyiza egyo emyaka gyakulungutanya Uganda mwemuli abantu gw'oyinza okuwa ensawo za kasooli 10 n'omugamba zitwalire abantu beebugerere balwadde bayi tebalina kyakulya ensawo 10 okiraba n'atuusayo ensawo 5 ate n'atakomawo n'abagamba nti ensawo 5 zino tubali tubasaba mutuweeyo ebiri ebiri ejya transport n'abasolooza n'essente ez'okuleeta kasooli ensawo ezi naye nga bamuwadde 10 baliwa olwokuba emitima tegikaddiwa emitima gyo gikyali mirivu emitima gyagala emitima giwankawanka kati kyobolaba omuntu bw'atereeza omutima ne gubeera mulungi ibadaati ze zibeera nnungi yenna kungulwa obulungi bumulabika obusimbuka mu mutima kyobola ikhilaasu kyeva ekulembera kyeva ebaako empeera empitirivu kyeva ebeerako empeera empitirivu sheikh waffe Yahya Sultan Sseganga yatunyumiza edda nga tanatandika kunjerega yatunyumiza n'atugamba waliwo omusajja yajja mu muzikiti n'asaala nga mu muzikiti mulimu seeka n'alongoosa eswala n'agiteeka newali mukati kati swala allah kyasinga okwagala mu swala khushuru obugonvu tawadhu gyokola okuba nti omutima oguta huduru lqalb omutima oguteekayo ku byosaala ekyo allah kyasinga okutwagala mu swala walladhina hum fi salatihim khashiun ekyo allah yerubu swala eswala eri ku khushuru gyokola kati sheekho naye yali nga muzikiti ngaoli asaala neyewuunya kyeyava amuyita namugamba mbadde nsaba ombuulire khushuwa obukkakkamu obwo bwokozesa mu swala wabufuna otya eka nga sheekha ayagala amanyi mulimu kyono gwakola ogumutuusisa allah okuba nti amuwa khushuwa mu swala nesseeka n'agiyeko mwana naye ayagala agifune kati oli n'amugamba nti oli ku swala yokka n'okusiiba nasiibye seeka namuga agenda njogera na muntu mukyamu tambula kubanga olaba okusiiba kwesiraba omaze n'okumbuulira nako kitegeeza ne kukiwa obadde okola masape namuga tambula ogende erimu ya Sseeka Sseganga era mugaa omuyizi wo erimu yagituwadde erimu ya Sseeka agituusiza ogitegedde naam ibadaati ezikolebwa
emitima zezisingo kubereze beye wa Allah kubanga abantu baziraba chovola bane ibada yeshiro yazito waneraga wala yazito waneraga wala kubanga omuntu akikula tili amulaba atani amulaba ntosobola kuyimuka mwaka gumwe ibiri esatu ena nakyemanyiza nga asala kiro wa illo kujango bulamu bwe bakenjawulo olwekyo kyakola nga kiri wakati wene Allah kyatalaga bantu edda bakadde baffe basalanga ejjuma olw'okubulwawo okubalabako mu mizikiti naka ntudde okulabikako mu mizikiti munaye kangende ejjuma eno ngayisizawo ejjuma nga mukaaga ntudde okulabikako mu mizikiti kangende yeeno nagenda yeeyo nadda wakati n'atula endala musatu nnya nga tejja olwange swala ezajama tebasalanga bakadde baffe edda neza bulijjo nga tusalawo ebbiri oba essatu oba nga abaako zagonza subuhi neisha eza alhamdulillah nazigonza ngezo yazigonza eyokumakiri kuba mbadde akazuuka nyina amaanyi niwali mbanga enda okweba katomanya nyinza okufiira mutulo ezo zo allah yansaasira ezi ezo alhamdulillah nazimala nga yagonzaako ezi alinga abantu bannabbi musa basalanga bbiribbiri ithan attawakul okwesigamira allah sifatun min sifati ibadillah kitendo mu bitendo bya allah byabaddu ba allah alladhina yad'unahu ababa mukolaki abamusaba omuddu buli tumulabanga nga asaba allah tumanya oyo musajja alabika ayina ekitendo ky'okwesigamira allah ng'ate okwesigamira allah sababu min asbabi jalbi rizqi ze zimu ku nsonga ezikyasinze okuleeta rizqi tobola nabbi yatuga nti lau annakum tatawakkaluna ala allah senga mwali mwesigamira allah haqqa tawakkulihi obukakafu bw'okumwesigamira la razakakum kama yarzuku ttayira yali bagabiridde nga bwagabirira ebiki ebinyonyi tagudu khimasa wataruhu bitaana bikeesa ku makyanga ebisakiro bigudde kuli nga temuli naye bugenda okuwongera nga bigwegedde ebyo byonna bikkuse naye nga tebirima tebiina webirima naye allah tabaraka wataala abigabirira era singa abantu tawakkulu eyo baali bagiina abantu tebaali lunkanyijje kulunkana kutwala bitali byabo yaali tutte ekyo ekikye ekyekimumala ekimuyiseeko teyaali kaabye naye osingana n'omusajja omukulu ng'ali myaka 78 naye ng'akyakaabira obusika mayi muganda waffe yatutwalako obusika obusika bwali bwalibwalibwalina kuba bwange ku 78 okyakaalibwa obusika obusika bwampita mu ngalo ate munaye allah yagera ate nga taata yali anjagala nnyo munnange najja n'azaala mukyotala omwana womukyotala n'asika obusika bwali badde bwange 78 akyakaabira busika gwe 78 ebyo byo tebikumala okyali kulowooza busika nti bwe bwali kukyusizza la abada okwesigamira allah tabaraka wataala kabonero babaddu abasaba allah yaga nti fasirru tawakkul ekyama ekiri mu kwesigamira ala allah wa haqiqatuhu n'obwennyini bw'okwesigamira ku allah huwa itimaadu lqalb ala allahi wahda kwe kubanga omutima gw'omuddu guyimiriddewo ku allah yekka al itimaadu kwe kuba nti oyina enkondo kuwesigamye omutima gwonna nga gwesigamidde ku allah wa a'zamu ma yatajalla tawakkulu ala dua era bagamba abamanyi nti ekitendo ekyokwesigamira allah kyeyoleka nnyo mu kiseera ky'okusaba allah kyeyoleka nnyo mu kusaba allah nibaga nti dhalika anna addaai kubanga omuntu ono asaba haala duaihi mu kiseera wasabira mustaiinun billah aba asaba buyambi waani wa allah mufawidhu amrahu ilaihi nga n'ensonga ze zennyini zennyini alaga nti azizizza wa olaba ekitendo okusaba allah tawakkulu bwevaayo ennyo kubanga osaba buyambi wa allah n'ensonga yeeyo yennyini yennyini olaga nti ogikoze eki ogimukwasizza ogizizza ewa allah mufawidhu amrahu ilaihi wahda omu yekka duna siwa ng'olwo tokyalina mulala yenna gw'omanyi ayinza agikolako kati n'obeera nga oliko ekitendo eky'okwesigamira
Allah subhanahu wa ta'ala. Ekisemba yo kitugende koma kulwa leo mubibala ebyokusaba Allah tabaraka wa ta'ala. Ama ibaga manti thamaratu du'a madhmunatun. Thamaratu du'ai madhmunatun. فإذا أتى الداعي بشرائط الإجابة فإنه سيحصل على الخير بإذن الله وسينال نصيبا وافرا من ثمرات الدعاء. وكمان يكسب الله كرونج نيو بقى ثمرة الدعاء مضمونة إشبالة إشبا مكسبكو chiko garanti orisaba rosaba Allah results zaro ziri koshi garanti chiche bategeza tosobola kola chi kuvira mwao tosobola kuvira mwao thamaratu du'a imadhmuna ekibala chokusaba results zokusaba ziri guaranteed by Allah bategeza Allah ya garanti ngo omuntu asaba nti kyasabye results zaacho takula ki tafayo teyera likirira tasobola kuvira mwao abamanyi bagamba nti fa idha atad da'i bi shara'itil ijaba omusabi singa leta obukwakulizo obokwanu kuziseddwa bonna nabukola tujja kubusaba tugera kubusaba daruseddako tujja butuka kondoza obukwakulizo obweddwa y'omuntu okwanu kulawe buli bobo yagala Allah akwanu kule wali obukwakulizo kati sheikh agamba nti senga omuddu obukwakulizo obokwanu kuzisa eddwa bonna amala nabukola fa innahu sayahsulu ala alkhair atekwa buteko kuba ngajja kufuna ekirungi ajja kufuna ebirungi biiznillah wasayanalu era ajja kufuna nasiban wafira omugabo nga mujjuvu ajja kufuna lazima omugabo nga mujjuvu min thamarati du'a wala budda nga guvudde muki mubibala byokusaba kwe nebo ekinaba ki yakati min thamarati du'a wala budda ateeka okufuna ebirungi nga results ezivudde mu bibala byokuki byokusaba kwe bila shaka kumanga hadithi eva ku abi hurayra radiyallahu anhu agamba sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul nawiyo mbaka wa allah nga agamba ma min ahadin yad'u bidu'ai teri muntu n'omu ayinza kusaba lusaba lwonna illa ataahu allahu ma sa'ala okujjako nga Allah amuwa ekyo kyabasabye au oba kaffa anhu min su'i mithla oba waba tamuwadde eddala exactly nga kyasabye Allah amutangira amujjako ayimiriza ekibi ekyali mutuuseeko nga kibadde kyenkanankanira ddala ekiri kyasabye obwetegedde Allah asobola muwa kyennyini kyasabye oba n'amujjirawo omusiiba naye ng'omusiiba gwenkanankanira ddala kiri kyabadde asaba kankuwa ekyokulabirako Allah subhanahu wa ta'ala oyinza okuba omusaba obukadde kinaana si bwe kiri Allah omusaba obukadde kinaana nga kyekizibu kyo Allah subhanahu wa ta'ala n'akutaasa obulwadde obw'ekibumba nga senga bulese ne bujja bubadde bugenda kutwalako emiyonzi kinaana oba kikumi oba okirabye n'osigala ng'oli mulamu ekinaana Allah akikuwadde naye akikuwadde mu makulu akikuwadde mu ngeri endala entuufu
Elanga amanyi n'obuzibu obuli mukuwa ekinaana ye Allah. Ngalabo bulungi buli mukuonya bulwadde bwa kibumba. Ati bobira gune bakubuuza okuwa ekinaana n'okuonya obulwadde bwa kibumba. Otwala byagala. Antubagala sente wali wali kanja aki bazimpa nezi ye wichi. Wale abaninge jibagala musende zekaze bibi. Ulenza tiba pesente. Nzirie wiki sezi ni nitelela. Kato wabu rade muna jana kenyereyo. Allah na amulete wabu rade. Na keke jana. Na fuiso msai. Na wanga takasa wala kutambula. Ebigere nebizimba. Na wanga ibadati ziyari badda kula zonu. Na takasa wala zikula. Wabu rade Allah wabu rade. Pashitaba. Muli mbashira wata wakale sente. Nge nusu ya musu wala wala. Nziria mwe wiki sezi. Nyefunda kusanyo wiki sezi. Obisigadde yoleke n'enkuba sijja kufaayo. Naye yoleke kuba twawiro n'ogisobola. Yoleke jja kulemesa ibadati abantu basibenga otunulira batunulira oti. Buli kinicho nabuli kiyungo kijja kufa. Kati Allah bw'omusaba asobola okuwa kyennyini ky'omusabye oba n'akutaasa omuswiba. Omulala okujjako omukono n'okuwa obukadde ekikumwata. Allah n'akutaasa accident yali badde twala omukono gwo. Obukadde chikumu watana natabukua. Kati nabi chagawa. Teli asaba Allah. Okujangwa Allah mwa exactile chasabi. Oba na amuchusi zamu na amutasu musuiba. Nga gubadde gwenkana kana ni chasaba. Ochinaba. Nagamba sallallahu alayhi wa sallama. Ma lam yada bi ithmi au kati'ati rahim. Ibanga liyamalanga chabadda asaba sicho ono ono. Oba tasaba kutula Luganda. Kubanga yu Allah tabianukula. Wasaba Allah kuisize mudiru yechono nula. Yu Allah tatunula yu. Wakadhalika ni hadisi Abi Sa'id al-Khudri. Radiyallahu anhu ilache tegeza. Ani nabi sallallahu sallam akal. Aga mumbaka ya gamba. Mami muslimi. Kili muslimu yenna. Yadiru. Asaba Allah. Laisa bi ithmi. Nga chasaba sichi ono ono. Wala kati'ata rahim. Wala kati'ata rahim. Wadde. Nga tasaba kutula Luganda. Illa atawu Allahu ihda thalath. Ukujako Allah mwechi muku bisatu. Chino, sheke chagamba, rizat sizo kusaba, ziliko garanti. Gwebujo wanike mikono. Teri muntu yenna saba Allah na vira mwawo. Echu tichiriyo. Buli yenna saba Allah. Tariyo. Ngo wanike mikono kati, ayi Allah mkusaba chino na vira mwawo. Tariyo. Nabi sallallahu alayhi wa sallam ya tukakasa. Nti wosaba Allah akuwa ekimu kubisa. Ekisoka yagamba imma ayuajira lahu da'watahu. Allah asobola okumwanguyiriza kyasabye kyennyini n'akimuwa nga bwakisabye n'akimwanguyiriza n'akimuwerawo. Ire bangi naganze nasaba Allah okusiramuka nakira kwezi kumacya n'esiramuka obutemubawulirako. Naffe bingi bye tusabye Allah nawe osobola okujulira. Nga wali osabye ku kino n'akikuwa. Wali osabye ku kino n'okiraba. Bingi mwennyini muwa obujulizi. Nasaba kino Allah n'akimpa. Nasaba kino Allah n'akimpa. Bangi bawa obujulizi. Nga akisaba mu wiiki eyo n'akifuna. Akisaba n'akifuna mu wiiki eddako. Allah asobola okwanguyiriza n'akikuweerawo. Oba wa imma ayyaddakhirahu lahu ayyaddakhiraha lahu fil akhirah. Wa imma ayyaddakhilaha lahu fil akhirah. Obakale ekirungi kyosabye Allah. Allah subhanahu wa ta'ala asobola kikuterekera. Nagamba ngenda kuwaamu ekirungi bwe kityo oba ekyenkana ekyo oba ekisinga ekyo naye ku nkomero. Ng'agenda kuwaamu ku ddi kati awo tawakkulu tauhidi ya watagalira. Nkomero kali tubyagala. Nira bwakimpa. Nkomero aina bingi. Nayo nampa. Nira tichimugana kumpa. Nira wampa. Nira mpa. Allah asobola okugamba nedda ekyoyo nja kimuwa ku nkomero. Yengeri eyokubiri. Eyokusatu. Wa imma ayyadfau anhu min assu'i mithlaha. Oba okubanga akutangira omuswiba. Ogwenkanankana n'ekiwabadde osabye. Kala agamba
kati bashaba kibaba bagamba nabbi bwe yamalo baka kasanti buli musabi ateko kuwebwa yagaga ibamuganti idan nuksir katuitirizo kusaba Allah bwe kibantu buli asalati ya vira mawo idan nuksir kamusabi olwalero nyizi okumusabi ekyo olwalero nakintereka kwakera ate kyenkya nakimpa ate kyaruli nankyusizaamu bwekanyakola ki bwe saba kati bamuga idan nuksir katuitirizo kusaba Allah nabbi nabaga nti qala Allahu akthar nabaga nti ate Allah yemuyitirivu bwebirungi mweje mukoma okusaba jakomukola ki okubawa tebimugwako qala ibn hajari imamu ibn hajari rahimahullahu ta'ala bwe yali ayogera ku hadithi eyo yagamba nti kullu da'in yustajabu lah buli musabi akola ki ayanukulwa lakin naye tatanawwa uli ijaba enjawo enyanukula yejja mu ngeri ez'enjawulo ekitegedde buli musabi akola ki teri musabi atayanukulwa usinga kweyo hadithi aga buli musabi ayanukulwa wabule enyanukulwa esobola okujja mu ngeri ez'enjawulo aga nti fataratan emirungi egimu taka abi aini mada abihi afunira ddala kyennyini kyasabye wataratan biiwadhihi ate emirundi emirala Allah namuwa ngaamukyusiriza naye buli asaba alina okukola ki alina okufuna teri asaba naaviiramu awo kale ekitono ennyo bwabadde alowooza nti oyinza okuviiramu awo Allah akuwa empeera z'okumusaba oba ekitegedde nga tetunuulidde by'omusabye wabula okugamba nti Allah nkusaba omperiza ey Allah mpa abaana abalungi ekyo kyokka akuwa empeera lwaki akuwa empeera kubanga kyokoze eki ibada kyetwatandise ebintu twasoose kubanga kyokoze ibada akatona ennyo ofuna empeera z'okumusaba Allah nakuwa empeera z'okuba nti omusabi idhan sheikh kyagamba nti ezimu ku fawaid z'okusaba thamaratu duai madhmuna ebibala oba ekibala ky'okusaba Allah kiriko garanti teri asaba Allah naaviiramu awo okujjako Allah amuwa imma kyasabe kyennyini oba namuwa iwa dhalika namukyusizaamu nagamba nti obadde osabe kino nekankuwe kino osobola okusaba emmotoka Allah nakukyusizaamu nakuwa nyumba ngalaba ennyumba yeyomugaso gyoli si bwe kiri osobola okusaba ennyumba Allah nakukyusizaamu nakuwa baana abaana nobazaalira mu mizigo ebbanga lyonna naye ate abaana bwe bakula ne bakugulira emmotoka nezibeeraawo nga tokyalina nagyo otambuza enampozaani yagireeta esulayina baba sulayina yeyaleeta eno kale yebalege ngemmono Allah yazikuwa yaziku naye nga yaziyisa mu baana nga ziri awo otunulako yebalege notambulawo n'ogenda mu swalayo nga nemmotoka ogirekawaawo tosobola kuviiramu awo Allah amanye ebirungi gye tuli Allah atwagala nnyo kyokola nabbi sallallahu alayhi wasallam alumu yalaba omukyala ng'awamba atidda akaana ke lumu nabbi sallallahu alayhi wasallam n'alaba omukyala nga akutte entende alina abaana babiri n'akwata entende ssatu emu n'agiwoono n'endala n'agiwoono n'esigalawo entende emu aba agenda ogirya ate abaana ne baddamu ne bakaaba naye neegyo yali agenda okulya n'agiyuzaamu n'agibawa abaana kati nabbi sallallahu alayhi wasallam yeewuunya mukyala we yeewuunya naye nabbi sallallahu alayhi wasallam bwe yalaba ebyo byonna byonna n'agamba Aisha nti Allah tulumirwa nnyo okusinga omukyalo oyo ku baana be oyayinza obutatuwa birungi atulumirwa nnyo ng'okusinga bwolaba ekizadde bwe kirumirwa ekyana kyakyo kyekizadde omuzadde engeri gy'awambatira n'okulumirwa n'obutayagala buzibu kutuuka ku mwana we Allah atwagala nnyo okutambula kukka okwogera okutuula byonna Allah kutwagala byonna kutwagala okuwangalira mu kibuga ekyo kyokka Allah kwagala ngendako mukyalo emyaka esatu otegeere ekikyalo kiki ekyo kyokka bajja kukuyitako nga si ye ggwe ekyalo gw'olaba ne abannabbi Allah yabatumanga mu bibuga bannabbi Allah yabatuma mu bibuga teri nabbi yatumwako mukyalo nga kyalo kyawe Allah atuma abantu mu byalo nabbi nedda sep mu bibuga
wano utovao wano wano guwo riziki wano weso kila buli chirunji wano kati abantu nga wano wala abatu demu zikiti mubiarebi mwiyidi bano webati wakano la mshawari yu mzikinga kulima abantu webati eno yidi ngatuba gase mzikiti eji hesatu fitu gendo kusara mzikiti eji mbiaru nosinga na abantu bana mchi ni kutuba noji chusa jiwate gese natuwa nono nye chuba sumesa nungoi no chusa kumusama kuwate gese banabbi Allah yabatumbanga mbibuga wama arsalna min rasuli illa rijalan min ahli alqura allati yatuma ababaka okujjako yatumanga basajja ate min ahli alqura ayabuga yabatumanga muki mubibuga era abantu bekibuga bwe baterera ne babera obulungi ensebera bulungi ne abantu bekibuga yaki banna tawhid mwe basinga abantu bombyalo ayayayaye bane bali bashirika bali bash omanyo kusikina chiva maskini bakati ogundi asikina nnyo nene bali bashirika nnyo abantu bombyalo ayo jene abantu bombyalo olaba Allah tabaraka taala musatu arafi yakati walau anna ahla alqura amanu singa abantu abali mbibuga bakiriza bulunja Allah wattaqaw ne bamutya la fatahna alayhim barakati minas samaa wal ardh twali bagulide mikisa minje okuva mugulune munsi kigera fetu chikirira abeli ukiraba wigere nonye chigamo cha nabi chiganti man bada jafa olabeche kitegeza man bada jafa obasi hadith mukebele mulabe atumule migwa kebele hadith man bada jafa tukole sharhi yeche chigambo chetu batusembya yotu labi eh man bada jafa mujituseko man bada jafa tugenda nga mucharo mbitali bya bantu bya kusaga saga genda mucharo nga nsunga nene hayyan wa mayita wano mubula mubu wano ne mukufako wano nebyo maziza mucharo kuchi abantu bomucharo bimizimu bagala kubera ku malalo kuma beta lechiro bayito muzimu ku baluga abantu nabaga gundi ya baluga bashiri wano enko wali ana kunonya tibajja kulaba aba basajja batasala bagala nyi mizimu banu nyawe bakuzika ne bakuteka kiddagala togenda mu kyalo gwe mu kirevu wano bakuzika mu kibuga nze mbabulidde eranze byange iyo kaida kwenda abamanyi nze ndi wa mutawuni hayyan wa mayita mbula mune mukufa sigenda mu kyalo nkole ki teri utawuni birungi byonna bibeera wano abantu bo mu kyalo okukwata omutwalo ogufuna tabu twagende ekyegeegwa mabega kawo ne baganda baffe twagenda nabo abanna bugabo sodaka twagula sukari ne tumala ku maduka gonna agaaliwo naye mbuuza twagula sukari yenkanaki twagula sukari zaali kiro nyane ekitundu senga haji sabiti abadde ono yali jubidde oba haji abdallah kasule twali nabe ekiro sanga satu ne tugenda mu katawo ni kenyini we twali ne tugula sukaali tetwasukka kiro nya kitundu ku mukaaga mu katawo ni konna yali aweddewo era gwe batugambe yayina omungi yayina kiro zaali satu ne tuzigulawo kati nemba gamba naye kati omanyize njagala nnyo okunoonyereza nemba gamba kakati mukikola mutya sukaali ono nga mutono ne bagamba si mutono sukari fe tumutunda ku bujiko kati oli bwafuna abagenyi nga jagulayo abagenyi bafunye nga basatu nga gulayo bujiko busatu ebyaddala embaga ndiwano tumugula bamugula mu buki era oleeta lusoggolo n'akapapula mu omutu alira gojja nako ne bakusendera obujiiko bo busatu oyimirira okulamuza hafu ya sukaali ng'ogyagazaali ogenda kikozesa oba kiro ng'ogula kiro ya sukaali otya era mu tawuni awo otwamugula naggwawo ne batuka kati adduse kuleeta mulala engeri gye mumazeewo ndowooza agende kuleeta kindala nga ssatu
ebiwallahi byaliyo juzi juzi mwaka nuguwedde hadisi eri mu sunan ya Abi Dawuda akhraja wa Abu Dawuda wa Ahmadu nilafzu ya bombi ne Tirmidhi wa Nasa'i biikhtilafin yasir bainamo kwawukana katono bagamba nti nabi sallallahu alayhi wa sallam hadisin sahih bagamba ntufu nnyo ne imam Ahmad yajogera baga nabi yagamba nti man sakana albadiyata jafa omuntu bwabeera mu kyalo jafa katika ngende kwesho jira man sakana albadiyata jafa wa man itaba aswaida tishagara lakad dalla nabiyyu sallallahu alayhi wasallam nabiy yaga yalagira ummaye lakad dalla nabiyyu sallallahu alayhi wasallam ummatahu yalagira ummatai ummaye wa arshadaha ila nabalunga myana tugamba likulli khairi eribu likirunji chonna nabiy yalagira ummaye nabantu be eribu lishi kirunji chonna nakanti famani taba amra nabiyyu sallallahu alayhi wasallam katiseka nyola hadith omuntu yenago bele bigambo bya nabiy sallallahu alayhi wasallam watajannaba nahyihi oba kitanaba nahyihi ne yewala piyagana aflaha yesima wafaza warabiha fi dunya wal akhirah nafuna magoba kunsinde kunkomero wa fi hadha al hadith hadith eno yaqulu nabiy nabiy sallallahu alayhi wasallam agamba man sakana al badiya omuntu abera mucha wa hiya sukhara amarungweyo jafa ayya makuru asbaha fi tabatin shiddatin wa qaswa ba'da al lutfi al akhlaq agira kumajange mutima gwe gwafa gwakakanyala oluvanyuma lw'okumanti abadde mpisi ennungi ez'abantu b'ebibuga omusange nga awuttula ente emigo omuggo omunene gwe azifiirako agobagana nante wadhalika lima tahmiluhu alayhi tabiata alhayati fi sahara olw'okuba abawangaalira mweyo embeera y'omumalungu y'omubyalo embeera yaabwe ebawaliriza okufuuka ekyo ebawaliriza okufuuka bwe batyo min qillati mukhalatati nnasi olw'okuba beetabula kitono n'abantu tebawangala nabantu omusajja w'omukyala asobola okukulira kigereza envubu nnya n'obikopo by'obuugi bisatu nze njukirako edda mubyalo ewaffe omusajja omukulu baamuleeteranga ebinika ya kyayi namba ebinika nga afuka ebikopo kimu ku kimu nanywamu nga bina naagizaayo baasulanga ebinika ne bagiteeka kukameeza nga ya muzeeyi neyeekolako omulimu omuntu abeera mu kyalo nabbi agamba olw'okuba abeera katononyo walifaqdi man yurawiduhu wa yuaddiihi olw'okuba nti talina muntu amuziteekamu kasunda baasi nakumwagazisa kukola birungi talina mubeesabeesa tugetusaale tugetukolere obwongo n'obusigala nga bwafa bwakaddiwa buli jamid ekigambo kyafa bakikozesa nnyo ku mata amata bwe gaba bagafumbi ne gakola ebyo ebigundi baga amata kad jafa allabanu amataka kozeki gaba gononesa aha kati n'omuntu sikiro temubeera mubyalo bajama mubeere wano ono wali darasa mukyalo darasa ziriwa gwe mbuli omuzito guliko darasa mukyalo mpozi ogwaseeka nkata nkata tabeera mukyalo ali mutawuni naye mbadde mmanyi ali mukyalo kitegeeza teri darasa ziri mukyalo darasa ziri mukibuga kyokka سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا